omuntu ayinza okuluza nti mu Uganda tubeera mu mpuku kubanga omukazi omukadde emyaka 73 okumuwamba omuntu omukadde emyaka 73 omuntu aba takuze bannaye kakati omuntu ng'oyo omuwamba oti abadde agenda kutta kiki kati oli bw'abiwulira ali eyo mu United Arab Emirates kata agamba ow'73 naye bamuwambye omusango ki kusiga bukyayi kale ow'73 ayinza okubeera omutemu ayinza okuba omukwasi w'abakazi naye okusiga obukyayi mu bantu omuntu n'awambibwa olw'okusiga obukyayi mu bantu abamusiga nsimbi bayinza okukendeera kitiisa ku ludda olw'ebyenfuna musiriikiridde ensonga namwe mugitegedde Mwami Joseph Sewava Mukasa ye special envoy wa president ku nsonga za Buganda tusanyuse nnyo okulaba anti sebo omukadde lwalaba ababe ono nno saavolooza engero azimanyi lwasinda empewo abakulu bali wano tulina okusinda empewo nga we bali tunaasinda bagenze naye tusanyuse nnyo okubalaba mutukoledde ddala bulungi okubeerawo kwammwe kwongedde ekitiibwa mu lutuula luno mbeebaza ebirowoozo byonna bye ate omukwata atwalibwe mu kkooti ssaawa 48 mu nkola entuufu poliisi erina okusooka n'enoonyereza ye wabbye enkoko ne bajja ne babuuza bali ne bakuŋŋaanya obujulizi bagenda okukwata yabbye enkoko ng'obujulizi babufunye mu ssaawa 48 ne bakutwala mu kkooti atannasalibwa musango era taba nagwo atannasalirwa musango taba nagwo mu mateeka era amateeka gamukkiriza okweyimirirwa kuba tannasalirwa musango kati bamunaasanga omusango teyaguzza era kyenva mulabanga mu mateeka bagamba mu muteeka kw'obukwakkulizo ebulaaya oluusi babateekako n'akuuma akasoma we bali okambala ku mukono ng'essaawa kati avudde ekyaggwe agenze mawogola kati avudde mawogola agenze essingo kyeva bateekawo obukwakkulizo jangu n'abantu bwe bati abakunoonya ne bagamba owaayi tannasalirwa musango era bwe wabaawo okweraliikirira nti ajja kutaataaganya abajulizi bakuumibwe abajulizi bakuumibwa ali omuvunaane bwe kiba kikyera ayinza okugenda eyo essinga eyo n'ayogera n'abajulizi abo bakuumibwa era kiri mu nkola mu nsi yonna singa omuntu ono batya nti ayinza okutuusa ku mujulizi obulabe bakuumibwa ate eggwanga ddamba lyeri wa biddooli terisobola kukuuma mujulizi bassebo ne bannyabo